Nesimye okubeerako nammwe. Eno yalipoota y'embeera y'obudde kuva mu kitongole ky'eggwanga kivunaanyizibwa ku embeera y'obudde. Omwanze Bulya Victoria ogibatuusaako. Bwe tutunuulira ekifaananyi kya Ssemugenze ekikubira ku Ssemazinga Africa, kiraga nti omukubo gw'enkuba gusaasaanye mu ggwanga lyaffe. Y'ensonga lwaki enkuba etonnya mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Wabula ku makya mu masekkati tusuubirayo ekire ky'enkuba e Kampala ne Masaka. Wabula yo Nakasongola tusuubira akasana okwaka nga bakubaakubamu. Buvanjuba naye era tusuubirayo ekire ky'enkuba e Jinja ne Toro. Wabula Soroti tusuubirayo akasana okwaka nga bakubaakubamu. Ne Bugwanjuba naye era tusuubirayo enkuba okutonnya okuggyako mu Kabaale gye tusuubira akasana okwaka nga bwekakubaakubamu. Yo Bukiikakkono naye era tusuubirayo akasana okwaka nga bwekakubaakubamu. Olweggulo mu masekkati tusuubirayo ekire ky'enkuba e Kampala degrees 26, Masaka naye 26. Wabula Nakasongola tusuubira akasana okwaka ne degrees 28. Muvanjuba tusuubirayo enkuba okutonnya ng'erimu n'okukwatibwa kw'eggulu ku degrees 30 e Soroti. Jinja ne Tororo 29. Bugwanjuba naye era tusuubirayo ekire ky'enkuba ne degrees 28 e Kasese, Kabaale 23, Mbarara 26. Bukiikakkono tusuubira enkuba okutonnya ng'erimu n'okukwatibwa kw'eggulu ku degrees 30, Arua egenda kubeera ku degrees 28. Ebyebunaayira tusuubirayo enkuba okutonnya e Nairobi ku degrees 25, Dubai tusuubirayo akasana okwaka ne degrees 33, wabula yo London tusuubirayo ekiddedde ne degrees 12. Ebyo sobodde obatuusaako okuva mu kitongole ky'eggwanga kivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde. Sigadde ndi Bulya Victoria, mweraba.